Abafumba abatabuse olw'obwenzi ekkoosi mabeesisira nearisi namyalo nga bamaze mufumba emyaka 25 nga bazaliramu n'abaana 5 nga bakukyalo kisaawo ekisangibwa mu town council ye Kayunga mu disitulikiti ye Kayunga. Kino kyeddidde ekkoosi okusaawa emmere ya namyalo nga mulanga okuleeta abasajja mu nnyumba buli lw'abagenze okukola eggaliraaya. Agenda okifoolowinga ng'afunyeyo abasajja ekyo n'ekita. Kyokka namyalo yeeganya eky'okuleeta abasajja mu nju ng'ategeeza nti asula mu kisenge kimu n'abaana ng'olwo omusajja bw'amulumiza okuleeta mu nnyumba kale amuteeka wa. Omusajja tamwogedde ate n'andeka mu nnyumba ye agambye n'agenda. Nze simanyi musajja, simulabangako. Era abaana bange bagenda kubeerawo bajja kumpaako obujulizi. Myalo agamba nti bayatunze ekibanja kyabwe obukadde 10 era n'asaba n'ebitooke n'emmwanyi n'atamulekerawo wadde 10 ssaako n'aw'okulimira emmere y'abaana baabwe 5 nga n'essente zonna yazikubye ensawo. Basooke bansasulira emmere yange kubanga ekibanja ekyo kati kizzeemu enkaayana. Gwe baakiguzizza asobola okuntematemera mu kibanja. Yali ensonga zitopye mu ofiisi ya Collins Kafeero agenze n'abatuuze ku kyalo n'asazaamu obuguzi ku kibanja n'alagira abeesisira okuddiza abaguzi ssente obukadde 10 kubanga tebabaddewo okukkaanya mbafumbo bombi. Yaguze empewo tugera kati kubikula mpapula kuba etteeka kati eririwo nsobola okukwata ono ne mutera kufayira etya ono eyatunze mu lukujjukujju nakozesa obuyinza bwe naki n'amaanyi galina. Nori okugula ekintu nga waliwo abaana n'omukazi wa wanajira abaana abemmere okubakuza okubatuusa mu levo gyebanaabaamu kati ye kyayagala kintu kiri kitya kati mwabe ssente zammwe mujja kwesoti. Kafeero agidde namyalo okugenda ku poliisi y'amaka aguleo fayiro ku misango ebiri okuli ogw'okutema emmere ssaako n'okutunda ekibanja buvunaanibwa omuguzi n'omutunzi. Beesi ziraasoose kukalambira nti ye musuubuzi ery'ekibanja era akiteresemu ssente ze mali ekiseera azigyemu. Ssente nazitutte naziguza emmere ewaffe eddalira gye nsobola okontroliringa oba oyagala kujja kulambula jangu tulambula. Yabuuzizza omukyalo oli oyagala ki. Oluvannyuma akakanye ne yeegayira mukaziwe namyalo alekera abaguza ekibanja wabula neyeerema ng'ategeeza nti ayagala kibanja alime emmere. Ewa mwami Kori ne sandigenzeeyo singa wakwata essimu kizibu nga wompisizza nange bwe mbakuyita kituufu oba nfiirwa oba sifiirwa oba sikola ki nze nzikiriza okudda ewaffe nga sirina kye nnina kubanga bansuubizza n'okunzizaayo nga nfudde. Saulo wookulira yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.